Come see me tonight. Oluyimba lwa Queen Sheebah balutade muyimba ezikuteyo mu Africa wali wonna muganda wange gwe alaba jamina tiyugi zonga n'omuyimbi Rema Namakula wuno munnange atuyimbiddemmuko wali ekirafu laavu commissioner ate nekosa ate Tonyt wali wonna muganda wange gwe alaba jamina tiyugi naye ngenda kutandika munnange ate ne Sheebah kalungi wali information ebadde etambula era nga munnange wali onange omukuto guyite gutwesi Eastern Africa munnange ate guvudde wali ne gulaga nti oluyimba luno neyanziza munnange balutade wali munnange ate muyimba ate ezikuteyo wali zite ziitsi okuva wali ate mu Eastern kw'ossa ate ne mu Central Africa wali wonna era nga oluyimba luno munnange kakati luli mu kupuleyingibwa wali ate ku DSTV channel 323 wali wonna omukutu baguyita twesi wali wonna muganda wange gwe alaba jamina tiyugi naye nga munnange ate yeyo information etambula ate ku muyimbi Sheebah kalungi oluyimba luno neyanziza munnange lutambwidde ddala era nga lukuteyo era nga buli woyita wonna ate lukuba wali wonna lwe luyimba no olwa Queen Sheebah wali wonna naye nga munnange esaidi yo nga nvuddeyo jjukira nti nkugambye nina munnange akatambi ka Rema Namakula nga ali mutimbiramuko wali ekiravu laavu wali wonna sigenda kubeera nga nkulwesaawo ngenda kubeera nga nkulekera akatambi ka Rema Namakula ate nja kuba nkomaweeyo mu maaso making sure nti no subscribinga obeera nga tonaba. Come see me tonight. Tuchimale more tonight. Baby, come see me for a night. Oh no, your love commissioner. Ya mvunamya. Anyo ya konkona. Yeah. Awagana. Hey people, Rema wano. Mbajikizanti, I'll be performing on the 28th of November. 28th November, this very month. I'll be performing at Protea Skies Hotel Naguru. Mojeba Nage, I'll be performing live. Come, let's have an experience. It's the Skies exclusive alongside the Maestro Band. Yes, Maestro Band. Oh my God. You know Rema and Maestro Band. It's a blast. Guys, come out. Let's have a good time. 28th November. Naguru Skies Hotel, Moje, keep time. Come, let's have a good time. I can't wait to see you. Love ya.